Sanyu Lita Mochua Gonja. We wagamba East or West Home is the best. Finally, Amao Msuza. Ainzo kubanga yatuse ewa tatawe amanyiki duanga. Yes, at least Msuza. Binje vichayogero binji. Waliwe mbeda. Bana yukana jibali batategera obulungi. Ngabalu miliza. Rema okubantu buli yao ya Ghana okutwala omwana tato kumula bako nenga ate onakulwa lero kino kisimudwa mu bitabo Kenza abaddeko nebyayogedde ngagamba nti mukama mulungi mukama wa kitiibwa wa buyinza okubantu yaze mu kusinkana omwana we mpola mpola banji bali batonisa kumugabira Dr. Musasebunya nti buli yao engeri gye kiri nti Rema na makula ya Ghana Kenzo okusobola okubantu buli yao alaba ku mwana nebaga matikamiza kamutwale finally tata sigala tata Kenza ugede vigambo vingi galabi ku ama omusuza bietu kedo kwa ntukutu sako tukwa niliza kumukutuga fiyo mugazo kumanyikidwa nga yugana mkabuli ya manyani ribozi wa mtantambi jimso Rich Boy Maxudi Jr. Webara kwa ntio tambra nange webara kwa ntio subscribinga kwa subscribinga ati kwa tanuma kwa ntio subscribinga nga makikasoro kwa ntio subscribinga tusuburu kwa ntio tambra fena kutumide kogwe muna Uganda alimu Uganda ebweruwe gwanga ne munsonda zensizo na kugamba nti webale nyo kuchapa webale kumanti otambula na fe webale kujawano ngenda kusaba gwe yakatwe yungako ogenda masuru kumanti osubscribinga tusobola kumanti otambula fena anti fe babo yegwe wa fe eranga tulino kukolera awamu mpola mpola nga tugenda kusimbula webale nyo kutukiririzamu na tuagala yenze Ntambi Jimso Rich Boy Maxudi Jr. Eranga katugene mu maso nokubanti tukutusa ko byinokulira guba domaka mulamba ne kitundu nga Kenzo anonya ama omusuza nainga tamulaba Kenzo yagenda mu maso nokubanti ayanjula ensonga zino obo kwanja ensonga zino ewa minisita mwenkidwanga nachiwala chiringi asobola kubanti alabako mwana mulamba nkidwanga ama omusuza na minisita yagenda mu maso nokumute zantasobula kubanti afuna mwana ono kubaya litanda bakuweza miaka mukaga ejikizwa ku mateka kubanti Kenzo asobola kufuna mwana ono Kenzo yagenda mu maso nokubanti anyolwa eranga bigambo binje byogero boli ya wabali oliomi nemi kuwano jaba Kenzo at large ngabagamba nti Kenzo nti oboli yao amao nti amao musuza Rema yasala kubanti amukweka nyinji Dez nyingi birthday zo mchati yarabikako eranga binje byagenda bigenda maso nokubanti byogerebwa olwalero Kenzo asobola kubanti afuna amawo musuza eranga bigambo binje byayogedde Kenzo asosebwati oh my queen ndaba kuchi mukwano gwange mama wange nakuzalanga nkwagala era ne mama ona limwagala yensonga lwati amalo bombula kumaso ntandika okunyiga oli mukwano gwange gwensinga okumanti matira nokufiirako era yensonga lwati nasala okumanti nkunonya buli mukatonda kegwanga nsobola okumanti oboli yao yes nkufuna eranga mwena kufuna nasobola okumanti jubilatinga aneko anoluyimba bolita jubilation just kulagansi ntigwe wange emyaka mukaga tujitambo de na yate waliwe miaka jiba de mizibu me special miaka jenzenga sikulaba muwala wange obadde embera kubunkenke no wali wanteka kubunkenke nebaza nyoma mao okumanti yaso dokumanti akulabirira nolabika bulungi bwote nawulide anti watanse nokuyimba mpola mpola eranga edobozi ndiwulira mwana gwe ogenda kusinga ne silindi ya Rion okumanti ayimba oyimba edobozi tinimanyiza abariana nebisigaddo nkwebaza nebaza ala nti mukiseera kino ekyala manzani mami asobola okumanti anzijukira nokuba nti ansonyiwa nakundeetera nenkulabako era omukwano gwange toba omanya erigwe erijoli muyitirivu ddala amalu nze buli lwenkola nkolera gwe ne Maya kuba nazaala abaana babiri Maya Musuza ne Amao Musuza mwebimuli byange buli lwe mbalaba komenti nfuna essanyu obadde onkubiranga essimu ku video call naye nga tekimala kubanga era mbadde njagala nkulabeko finally nkulabyeko mpulidde essanyu ly'amaanyi era nga ndi musanyufu okuba nti ndaba ku maama wange nakubbulamu maama wange olw'ensonga endala era nga ndi musanyufu nnyo okuba nti obaoliawo obeera nange webale
kujja kunchalirako nkwagala nyo mami wange amal agambye dadi bade kumisinga eranga binji ebibadde bino magotali naye kirungi dadi tulabaganye eranga kikasero kubanti obolya mfuno omukwano gwo bino nebirala byebolire mu episode za fezidako ngenda kusaba obolya osobola ku opinion yo ku video zetekayo opinion yo mu comment section yao obeko necho yogera otubulire yes Rema koze chinunjo kuwa Kenzo omwana ye obadde chicholowoza Kenzo chabadde asingo kumisinga ku amao musuza eranga amao musuza ati chabadde asingo kumisinga kutata wa manyikidwa nga Eddie Kenzo bagamba nti omwana ne womutwala n'omutwala n'omutwala gaba tata benjawulo adendo budadaja kubanja chitawe ya mzalira ddala oboli ya wamalu chakoze Presha jatade kuremo kumale banga nasulu kubanti amulaga tatawo bukumuza ye watatawo kumulabako eranga guja bagide waguze asara nga Kenza receiving ama omusuza bino nebirala bibonera mu episode za fezidako bampita ntambi chimso